zeno ya tusanga nga tuli abakyala abalina bu business obutono tono olwensonga twalina abaana bamulekwa abatalina buyambi abamu nga batata baabwe abawala baffe babalekera abaana abasajja ne batambula batyo naye ffe ne baba waffe bajjajja baabwe ne tubeera nabo kuba twayite tulina kyakukola kati nga tusubula obuntu oba ng'obunyaanya ng'obwo n'obuleeta n'otunda bwe butyo ne tulunda ku bubizibizi bwe butyo obutonotono ne tulunda ku mbuzi abakyala abamu nga bakuba ku bulooka naye nga ssente tetukola ki tetulina oluusi abaana babagoba oluusi tulya kimu kwegamba era ng'oyiiya osobole okulaba ng'otubeezaawo amaka gaffe kakati kulayiniza eno we yatusangira nga nejja netuyamba netuteekamu emisomo buli omu neemuwa 15,000 ne twongera mu bizinensi zaffe abaali balina bulooka ne boyongerako mu bulooka abaalina ebisolo ng'embizi ne tugula ku mmere y'embizi kyakyu ne tusobola okuwa embizi zaffe ezo tusobola okukola ki okubeerawo kati ne tugera batuwa emyezi esatu era ssente zaabwe twafuba nnyo okulaba nga ssente ezo tuziwaayo ate nga n'abaana baffe tusobola obafunira okubawaayo ku school fees ne tubasasulira n'okusobolera okubaliisaako kuba obusaati abamu obumu bwali nga buyulise ne tugulayo ne ku busaati obukaddekadde ne tusobola okubeerawo kati ate bwe twawaayo ate ne bongera okuwa ku bannaffe abalala era nabo ssente bazisasudde era nabo ne bawaayo luli twali tusubula ng'ofunawo obulengo obutono bw'amatooke naye kati tuleetera ddala ekitundutundu n'otunda amatooke ago ne gakola ki ne gaggwawo oba osobuddemu.